Mkwano gwange twebaza Katonda kubanga tulabiridde tubukeseza nga tuli balamu. Tumwebaza kubanga ekisa kye kiri naffe era tukkiriza nti n'olwaleero okuyita mu lunaku lwonna emikisa gye gigenda okulabikira ku ffe. Tumwebaza kubanga akyatusobozesezza okukeerera ku by'okuyiga bino. Nsaba Mukama ayongere okuwa amaanyi Mukwano aye nanga ansobozese buli ku makya nga tukyali balamu tusobole okubeera nga tuliisibwa. Okuyita mu kigambo kye. Enkya ya leero Katonda akkiriza tuyige ekyokuyiga ekiriko omuntu okugamba nti omulamuzi wange ye Mukama. Omulamuzi wange ye Mukama. Era ekyandikibwa kyaffe kiva mu Bakolinsi ekisooka 4:3-4. Naye katusabe nga tunayiga. Katonda waffe yogera n'obulamu bwaffe okuyita mu kigambo kyo. Mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Bakolinsi 4:3-4 agamba nti naye jendi echo kintu kitono nnyo mwe okunsalira omusango oba omuntu yenna era nange nzekka sesalira musango kubanga semanyiko kigambo naye echo tekimpesa butuukirivu naye ansalira omusango ye Mukama waffe. Ansalira omusango ye Mukama waffe nti abaweereza ba Katonda okubasalira omusango awamu n'okubageraageranyanga aba ebadde empisa emaze ebbanga egwanvu mu kanisa mu makanisa agamu n'osanga abantu nga bo bayina abantu ab'enjawulo bwe babaawulamu era ng'abamu babasalira dde omusango nti ono lwaki no ne kino oyo yeewaga yeena ono lwaki no ne kino oyo mutuukirivu nnyo ono lwaki no ne kino. Ekyo nno ekintu kya bulabe kubanga ne gwe tulabanga watuukiridde ye mu maaso ga Katonda oyinza okwesanga nga ate yalina obuzibu. Mujjukire Katonda alaba eby'okungulu n'ebyomunda. Saagala kugamba nti Katonda akebera mutima kuba ekyo ekigambo kibi nnyo abantu bakikozesa nnyo aye ne basinziira ku byo ate okubanga eby'okungulu tebiraga Katonda. Eby'amazima kiri nti Katonda atunuulira ebikolwa bye eby'okungulu kubanga agamba mu byawandiikibwa nti ebifuluma mu mutima gwo byebyo bye tulaba wabweru. Kale n'olwekyo Katonda takebera bukebezi mitima wabula akebera munda ne kungulu byonna ebikolwa byaffe. Mu Bakolinso abakkiriza baali beeyawuddemu ebiwayi bina ebiwalagana okusinziira ku ndowooza zaabwe ez'enjawulo oba aba Pawulo omutandisi w'ekkanisa oba aba Apollo omubuulizi eyali ow'amaanyi okuva Alexandria oba Kefa olw'okubeera n'omu ku abo 12 ng'ali ku lusegere lwa Yesu. Kati bano bo balinanga ensonga ennafu ze baasinziirangako okubanga bagoberera abantu ab'enjawulo era ng'abalala babalaba nga batalina bubaka bwa bulokozi. Ko n'abo Abakristo abaagaana okwegatta ku ndowooza yonna. Kyokka bano bo abaasembayo baali ba mirembe obutafaanana bali kubanga mu bali mwalimu obujja okuyomba okweyawulayawulamu ebino bisangibwa mu Bakolinsi 3:3. Ate nno nga mujjukira ebyo bibala bya mubiri ebyabaleetera okuyombagananga nti ekyennaku ennyo mu bino byonna mwalimu n'abaweereza bennyini ng'abamu babayisaamu amaaso nga babanenyanga obutamala eno nga bwe batendereza abalala ekisusse. Naffe nno mu kanisa olwaleero oba mu nzikiriza zaffe ez'enjawulo tuyinza okuba nga tulina abantu betususuuta betugulumiza era ng'abalala tubalaba ng'abatalina mugaso era ne be bakola tulaba nga tebiri mu mugaso ne twerabira nti abantu bonna aboogera ekigambo nga Bayibuli bweyogera ekigambo kya Katonda si be baboogera wabula baabatumiddwa Katonda yennyini kati teboogera byabwe kati gwe bw'otandika okufuna akasengejja n'onandika okubasengejja nti anze mpuliriza Pasita gundi nze ndi wagundi nze ndi wono nze ndi wagundi ati oyo ayogera biki njagala nkutegeeze Mukama Katonda akusaasire akuzimbemu empisa ekimanya nti tolina kuba mulamuzi w'abantu wabula Katonda atuma abantu okutuusaako obubaka obongera okuzimba okutuuka mu bwakabaka bwe ng'asinziira ku bino Pawulo kyava agamba nti naye kunze ekigambo kitono nnyo mmwe okunsalira omusango oba omuntu yenna era nange nzekka sesalira musango kubanga semanyiko kigambo naye ekyo tekimpeesa butuukirivu naye ansalira omusango ye Mukama waffe. Katonda yekka yalina rights
ezitusalira omusango ezokubanga ye mulamuzi waffe kuba yatumanyi ebyaddala era ebigenze ewala. Ani atasalirizibwangako musango oba okunenyezebwa awatali musango? Bantu bannyo batupatikako ebintu naye nga si bituufu. Olaba nze waliwo omuntu omu saagala mwogera linnya naye nakyewuunya nnyo, nali awo oli naŋŋamba nti owai baŋŋambye nti wafunisiza omwana w'abandi olubuto ne ngwawo ekiga ekya bbulu ninga Katonda wange, nga n'omuntu gwayogerako sibeerangako naye si naye ye bwe yamulaba ng'ali lubuto ate nga omu nga ndi mukwano gw'abazadde be ne balyoka bagamba nti oyo gw'olaba. Kati neneebuuza oba yasinziira ku kikwele sitaani mubi nti abantu baboogeddeko ebigambo bingi babasalidde emisango naye nga ebintu ebyo si bituufu. Nti wali onenyezebbwa olw'obujja okuli okuliibwamu olukwe oba olw'okutambuza olugambo. Nti wali weesanze ng'owaayirizibbwa erinnya lyo okuttattanyizibwa okumalibwamu amaanyi okukolokotebwa oba okufefezebwa okufebezebwa olw'ennimi eziri olyoma nga tomanyi byo nabw'oyinza kwerwanako oba okuzuulamu amazima. Mulimu abantu abamu bwe basibyeko ebintu nga talina na wayinza kutandika kwerwanako okusobola okulaga ensi nti si kituufu, abamu n'okufa bafudde. Naye njagala nkutegeeze, omulamuzi waffe Katonda mulamu. Era wadde bakoze okufutyanka mu bulamu bwo, Katonda waffe mwesigwa. Newe onaabanga ofudde kubanga bangi nnyo ne mu byawandiikibwa tulaba ebyokulabirako, tulaba Stefano. Stefano yakubwa amayinja ku lwa Kristo, naye singa abaali bamuta baali bamanyi ekigendererwa kye ekituufu nti yali ali mu kulwana kulaba nga bo bafuna obulamu. Olowooza baali muse? So bingi nnyo ebitukolebwako naye twebaza Katonda nti ye asigala mulamuzi waffe mulamu. Nga Yobu bwe yagamba nti waakiri ku nkomerero amaaso gange gali mulaba, naawe beera mugumu nti olunaku lumu ogenda kulaba Katonda wo mu ssanyu ery'olubeerera. Nti kino bwe kiba nga tekinnakutuukako kirinde, linda ssaawa yonna bagenda kuwaayiriza. Ssaawa n'agenda kusibako oguntu gw'otakoze naye gwe beera munywevu nti awo lw'otoliddamu kwerabira obukulu bw'okubeera n'obukkakkamu obugumya nti Katonda amanyi amazima nti mutuukirivu era mutukuvu, nti amanyi bulungi omutima gwo nti era ye Katonda akulamula era akuwolereza. Danieli ne Paulo bombi nabo baanenyezebwa ne bakolokotebwa abalabe baabwe awatali nsonga, nga n'abamu ku bo balimba n'abalala nga bawubisibbwa. Wabula Katonda n'alaga nga tebalina musango ne basonyiibwa era ne bateebwa okuba ab'eddembe kubanga okufaanana ne Yesu baawaayo obulamu bwabwe eri oyo asala omusango gw'ensonga. Saa Mukama atusasire naffe tuweeyo obulamu bwaffe eri Katonda oyo asala emisango egy'ensonga tusobole okuyimirira mu musango nga tuli bawanguzi era ye ategeeze n'ensi amazima nti tetuli baddembe tetulina musango. Jjukira nti bw'ogwanga mu mutego gw'okutegeerwa obubi ko n'okuwaayirizibwa, waliyo Katonda mu ggulu ng'ekiseera kirituukaawe bonna empeera ye ey'obutuukirivu. Saba Katonda nange nga bwe musaba atambulize mu bulamu obutuukirivu empeera y'abatuukirivu bwe bulamu obutaggwaawo. Katusabe. Tweyanza Mukama kubaala enkya ya leero ebigambo byo binnyonnyodde eri obulamu bwaffe. Gonza emitima gyaffe okusobola okuba nga bigwa ku ttaka eggimu era bisobole okutuzimba bituteeketeeke olw'obwakabaka bwo obugenda okujja. Tubiyisiza mu nnyinganzira ya Yesu Kristo obuwanguzi bwaffe. Amiina. Mukama abeere nammwe.